mulinde Museveni aveo mugenda kutegera okumanya mwe muino okumanya nti Museveni teyetereza mwalabye ono omukyalo ono embaga je yabadde jemwaulide nomza jalumbu ya ine bigambo mwalabye embaga je mwalabye mwala wa Museveni nga awasa mwala wa tumukunde olawe yabadde batusetinza akantu nti tumukunda aveyo atugambe mbona ya opposing Museveni bwe malanga batambula ekironga bambala makanzu bambala boarding nga tumukunda tumukunde nebo ya nebo ayambala ekitete inaingira mu state house kubango jamula bana abakudde toja kuwebuza anti ani bwe batu bwe batusetinze omukyalo oyo gwe mulaba oyo omukyalo oyo yainako ne saluni samoya omukyalo oyo nzijukira walinga we abagundi nga bebamukuma abasirikale nga bebamukuma omukyalo oyo gwe mulaba janati ye yamurikomendinga kubanga munyarwanda munnabwe ye yamurikomendinga je mu state house yakolanga omukyalo oyo ayasoma byakufumba yali afumbira mu 7 emmere kati mu 7 we yagenda bwati nalengera bwati one of the good days omukyalo oyo yalimuletera ku mmere nga janati taliwo Museveni nagamba namukolera appointment samoya omanyi Museveni ya by then nga chaina mu amanyi yabadde musajja mulungi nnyo wa kuwujja kiwojjolo Museveni nakola ki namuwujja omukyalo oyo janati bwe yategeera nti Museveni yamuwujja kiwojjolo omukyalo oyo yadduka mu state house katono bamutte naye omukyalo oyo Museveni amuyina naye abaana aba kati webuza bwebanga yabadde mwana wa Museveni lwaki muhozi kaine rugaba teyalabiseeko lwaki Diana teyalabiseeko era njagala okubagamba nti muho musajja Museveni kuba ye Museveni yazadde kubanga yo plani yawe Museveni ye ayagala wakiri areke ne Museveni ayina abaana abasukka mwatano kubanga muzimu ku aims and objectives z'abasajja bano kwe kubeera nga bazaala nnyo kwe kubeera nga bafumbiriganwa kwe kubeera nga kati hamu oyo mwamulabye omukyala afumbe wa hamu yani nako kali kagundi kamu era kyovolaba bwe baali bakola ebintu bino ne basuubira nti ne babi kyagulanye okufumbirwa kyagulanye nti nako bakamutega babi kyagulanye okufumbirwa kyagulanye bali basisinkananga bakyalina bafala kyagulanye ogenda okufumbirwa babi mu batunuulire n'ebifaananyi ffe tubirina bwe baali bafaanana naye njagala okubagamba omukazi gwe mwatega haamu omukazi gwe mwatega abasajja abasinga abakazi abanyalwanda be mwatega abakyajja abasinga mu Kampala awo mwaba batega with the reason mwaba batega with the reason era muhoza ayina baganda be bayitirivu nnyo wamukitegeera so bana abasajja banange kino njagadde okukibagamba abasajja bano bajjanga ba refugees ne mu kifo mu kujjanga ba refugees batufuukidde akayinja mu ngatto batufuukidde ekizibu Bobi awoninze mwe abannayuganda naddala mu abaganda mwezinzeeko Abaganda mwali bagezi nnyo ne wallahi ne bageza bazuku sa kabaka chwa ne bageza bazunku sa kabaka mwanga noyo kabaka gundi oyo ne bwankubadde mugamba nti talabibwa mukamwa neyo HT wa saba sajja kabaka Ronald Muwenda Mutebi obuganda bugwawo HT wa Ronald Muwenda Mutebi obuganda bugwawo kikisebo olaba omwana yabadde wano mu kkooti ya guti baamukuba akubwa ne bamuwuga n'avaayo n'aleekaana naye gwe ssebo w'ekitiibwa saba sajja kabaka sikulabye mu kamwa naye ng'obuganda bugwawo soko tunulire paaka yadi ery'ettaka lya Buganda n'eriraba abasajja bazze broad daylight ne batandika okulikola ki Bannange ebintu bino tuyina okukeera ku makya ne tunaaba ebintu ebimu ne tubikola ki.
Ebintu ebisinga tuinokera kumacha ne tubinaba. Bannange banna Uganda tuinokera kumacha ne tukaba ne tugama kichiche twagala. Ne otherwise ensi ya mwegenda kera kumacha nge wedde wo. Bakera kumacha ne bakone nyumba y'omuntu. Olaba gwe mu Uganda ali wano ngo oli mu diaspora olaba video yange. Oli wano werimba limba mbo ogenda Uganda every summer. Every summer mbo wazimba y'oluyumba. Wallahi walabye nyumba y'omusajja weruwero gye bakona. Omusajja yajikona ng'ate sina mu Uganda. Olaba video yange wano nojja n'olinyega n'ogamba nti kojja kwali n'olaba n'odduka. Naye ebigambo byange byoleka wano. Ebigambo byange byogaana okusharinga. Wallahi one of the good days bijja kujja bikuhunting. Nkukiddamu. One of the good days ebigambo byange bigenda kujja bikuhunting. Tewali ali safe. Mwemudde wano ne mutugamba nti muli safe. Naye amazima gobo osobola kugenda Uganda kojja omugezi n'atagenda. Fred Lumbu ye n'atagenda. Asimwe n'atagenda. Gwe n'ogamba nti nze ndi safe. You are not safe. Namwe abali yayo musimanya muli ye mibanga n'ebbanga mumujja kera kumacha mukomewo. Temuli safe. Atebe mufirwa chansi ya Kyagulanyi Robert Sentamu. Kubanga mukirabye mulabye mawo bya demonstrating ze mawo baamutuma jad a destroying DP besige yabadde asikaza the other side mugisha muntu ye yasala wabere quiet nete mumanyi lwaki egulo nawulide Fred ngayogera mbu sejjusa baamuyise ne mugisha muntu tatavanga mu majje. Ne mugisha muntu tavanga mu majje. Ne bannange kinnuma. Wallahi musirise. Musirise baana ba mama. Bwe muli achapati, bwe muli ebikomando. Kati wano babebe kulu ba kamilioni mbalaba bakola advertisement bagenda kuleta endongo. Mugende mukuba amazina. Mwe muvao mukabe. Bwe mulaba wa polisi ngako kati wa polisi abadde akera wallahi ndabye wa polisi ngakuba omwana wa mawulire afu just an inch emotoke badde genda kumulinya muirebera ne guts ezikera kumacha nemukwata bu video nemubuteekayo bana Uganda bannange muzukuke bannange muzukuke mazima gakatona mugulu ense gwao. Abantu b'Entebbe mwakirozezzaako. Abantu b'Entebbe mwakirozezzaako. Mwakeera ku makya ne muteme ne abasajja bano ne batema ebibira. Naye mwalabye empewo, mwalabye enkuba. Bwe yazze ne bakola ki? Bano abasajja tebalina kye baagala. Ate kino njagala kukibagamba mmwe. Mwe abatu opressinga. Masimaka katuna mugulu mbala yirida. There is nothing chemugendo kwa achievinga. There is nothing. Ate kino nchibaga amba President Kagame. Nchimanyo manyimu nyo Uganda. Don't ever dream that Rwanda will develop. President Kagame, Paul Kagame. Don't ever dream that Rwanda is develop. Will develop. Never. Chechiganyo ni Israeli oku developinga because Israeli is surrounded by enemies. Israeli babe ba spending a lot mubyamaje than anything, than health. Nawe Kagame nkugamba, Rwanda will never develop. Nga Uganda efanagana bwetyo, nga Congo efanagana bwetyo, nga Burundi efanagana bwetyo. Kirazira. Oshuulira so bana Uganda mbagamba mulabe ebigenda maaso mbaleke dekano kenjagala okubalekera bwe muterwane kwa mazima gakatona mugulu mugenda ku replacing bwa with another generation bwe muterwane ko mugenda ku replacing bwa with another generation mukere ku machanga nokwogera oluganda no luganda baluo proposing eko balu debating enti mwagala oluganda luogerwe mu Uganda.
ekibiina ekitonga National Unity Platform ne kivaayo ne bakiwalana to that extent. Ekibiina ekito nga nupu ne bakiwalana ne bakugamba mbu ffe tulina project ya Museveni, Bobi Wine oyo gwe mulaba mbu project ya Salimu Sale olw'okuba Salimu Sale amanyidde okugula banaabalala mbu asuubira mbu ne ba Bobi Wine agenda kubagula.